Ate ye mwatu jeno yo eriti wabura Museveni ayolekedde eggwanga eri Amerika mu masekati go kwekalakaasa okugenda maso na dala mu region yeyo. Abantu bangi bavuddeyo ate ne batekawo embeera ne batekawo obunkenke ng'era batadde Amerika kuninga okubanga ate mwatu egenda sinkana omusajja a violating kye bayita human rights mu ggwanga erya Uganda. Naye nga ku PROJOURN media kwali tugamba gwe na Jose nzira okubanga te kumukutu kwali tugamba osokanga no likinga video ate oba maze no subscribinga gwe omupya ne tubanga tweyongerayo munsi yona gye musinzira tubagala nnyo era tubagalira ddala. Essaawa zino nga bwenjogerera omukulu jeno yobula Museveni ate mwatu olunaku olweggulo yeetadde mu ddene n'ayolekera eggwanga erya Amerika. Naye ate mu kwolekera eggwanga lino wabaddewo okwekalakaasa okuyitirivu tannaba na kuva mu ggwanga erya Uganda. Abantu ab'enjawulo babadde batabusa mu kwekalakaasa naye tebwabulwa oluvannyuma lw'okwagala amafuta ate ng'ate mwatu bamulinnyidde eggere mu ddiiri ye ate kyaddaaki kwe kuvaayo n'agamba nti yadde maze emyaka etaano gasisinkana mukulu Joe Biden naye ate mwatu ku luno mwetaagira ddala nina okugendayo ate mwatu mwegayirire asobole okubanga ateeka embeera ku European Union basobole okunzikiriza osima amafuta. Bino byonna ate mwatu yasibyero n'asobola okubanga alumba naye nga mu kulumba kuno abantu babadde bayitirivu vunyo abekalakaasa na dala saidi za wali mugwanga erya Amerika abana nga bawanise ebipande abana nga bali ku embassy zezenja ulo yabageza kera omuteeka ko embeera nti bwabula yakombye oba yalumye ejiko na gamba nti musaga atilisti kantukeyo butusi ekinavayo kinavayo na inga atilisti meetings omukulembeze gwanga erya Amerika olwatemwa tu asobola kubanga mpulira ensonga zange asobola kubanga nziramu okusima amafuta gebali banganye kubaye support yoka jabulako ababasajja abamerika kasita bamuteramu omukono ate kiba kizibu omuntu yenna auto okumulemesa. Tulinze tulabe updates ezinaba zivuddeyo naye nga abantu bakyagendera ddala maso n'okwekalakaasa ate n'okussa embeera kutibwabula naye yagambye musaga nina okutuukayo yadde maze emyaka egisoba mu etaano nga sirinnyayo naye ku luno njakutuuka. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.